eri mwenna abalaba, eri mwenna abawuliriza nga President waffe akoze omulimu ogusoboka, atadde ettaffaali ku ggwanga lye, ku bantu ba Uganda, nga nabekagezimu nnyo eddagala likyabuze eri akalwadde kano ka COVID-19. Tuyina obujjajja, tuyina obutonde, tuyina bye tubadde tutambulira mu nnono zaffe ng'obujjajja, nga eddagala lyonna liva mu miti, eddagala lyonna liva mu bikoola, liva mu mirandira. Tubadde n'eddagala wano erikuba ebifuba mu ngeri ey'enjawulo. Neera essaawa okukola emulimu ogw'enjawulo, okulaba nti buli kimu kitambula, tusobole okubeera nga tukikola mu nkola entuufu. Nze nno nange kannyongere ettaffaali ku mulimu gwa President Museveni okulaba nga tuwa omubiri immunity, omubiri okwerinda ku nsonga ekwatagana n'akawuka kano okukasannyalaza, okulaba nga tukola ekyo kye tugwanidde okukola. Buli omu mu makaago bino osobola okubifuna. Kati buli omu jjajjaba amakaago, teekawo ettaffaali ku makaago, teekawo ettaffaali okulaba nti nno buli kimu osobola okubeera nga okikola, okusobola okubeera nga oyamba famire yo okubeera nga yeerinda. Tulina n'ebifuba bino ebyaffe ebiri nakyo, ebya bulijjo ebiri nnomo, tewaliiwo kiri nakyo, n'emitendera gyonna bingi ebigenda okukuba. Nze bwe ndowooza ne bwe tuwangadde, tulina emiddo wano egy'enjawulo. Tulina omuddo guno, kano no bakayita ka Nalongo. Nalongo ono akola ku musujja nnyo, which means alimu medicinal components eziyamba ku musujja, nga quinine ne chloroquine awo oba oyiseeyo omutendera ogwo. Bwe tumala omutendera gwa Nalongo oyo, tujja ne tufuna ekigaji. Ekigaji kirina healing properties, kiri medicinal. Bw'oyogera ku chloroquine mu kigaji mu nkola yaffe eriroko oba omufunye, kitegeeza ki? Kigaji kikola ebintu bingi nnyo okuyamba okulaba nga kiwa abadde talina appetite kugifuna, okuyamba okuwonya obuwunduwundu obwo obubeera munda. Kirina properties nyingi nnyo, healing properties nyingi nnyo mu kujjanjaba. So nga nakano kayitirayo, ekyo kijja tuyamba. Edda twalyanga ebbombo, lino bombo mu mutendera guno likola ku kifuba mu ngeri ey'enjawulo. So funa awakaawe ebbombo, fumba, gatta ofumbe. Then tujja tubeera n'omululuuza. Guno mululuuza oli lwaki mbireese, oli ayinza okubuuza nti gufaanana gutya? Ogwo mululuuza. Nabyo okukuba mu seppiki, fumba. Eddagala lyaffe lino lirina okuwangaala. Ono Jambula, biteekamu Jambula agenda okukola nga preservative, okuyambako okulaba nti eddagala lyaffe liwangaala. Then guno oguli wano, eyo ntuntunu. Entuntunu nayo eri medicinal bulungi nnyo. Quinine, chloroquine, era tusuubira okufunamu properties ez'enjawulo. Teekamu ebikoola bya ntuntunu. Kano nno akali wano bakayita Nyambala butonya. Muti gubeera mu luggya, gusalaasala ekifuba, ng'ebifuba byaffe bye tubadde tufuna eby'enjawulo ne tufumba, abakolola ne bakola ki ne batereera. Anti na kino kifuba nakyo kitawaanya mawuggwe, ng'ate nakano kalongoosa mawuggwe, nako kafune gattamu. Kati ate ono Kalitunsi. Kalitunsi naye ayina amasanda amalungi okusalaasala ekifuba, naye muteekemu tutabule. Kaakati ate ne tujja tufuna ovacado. Ovacado ku musaayi nga gwekoze eki? Gukendedde n'okulongoosa munda n'omubiri okuguwa amaanyi. Bikola bya avocado teekamu. Ne tujja tufuna akaddo kano bakayita ka minisita kano, ka Rosemary. Rosemary ddagala nnyo. Genda ku kompyuta yo, teekamu Rosemary, osabe healing properties, ajja kuwa healing properties ez'enjawulo mu kuwonya. N'ekigaji genda ku kompyuta yo, teekamu
ojja kufuna healing properties. Then tuyinawo kano akaddo kano kamanyiddwa nnyo ku sayidi y'ennakawuka Kasenge, naye toteekamu kabutambala, toteekamu kamabira, wabula teekamu Kasenge. Kano kalungi nnyo, kasinga n'eddagala properties ezirimu, kali rich in ascorbic acid. Acid ali waggulu nnyo, kajja kuyamba nnyo kutula ekifuba ekyo. Nze nsuubira nti tubigattagatta tubeeramu n'omulamwa. Mu kirungo kyo teekamu entangawuzi, nazo ziyamba okutula ekifuba. Bw'obaale ng'omaze ekyo, galiki tomwerabira, ne galiki naye tugenda kumugattamu. Kirungo kyaffe kimu kye tugenda nga tuteekamu ebintu ebyo. Bwe kiba nga kiyidde nga tugenda okutabula, kano kagenda kukuyambako okukendeeza obukamba obwandibadde obukaawu, mubisi gw'enjuki, nagwo guteekemu. Kakati nga tugenda mu maaso era kusala mbeera ya kifuba, naffe tulwanagane ne COVID-19, ataliiko ddagala yeerabira nti yajja e Buganda, ng'e Buganda tulina eddagala. Teekamu enniimu, enniimu gisaleesale, togikamula, teeka mu seppiki, fumba. Omugaso gw'enniimu tulinnyisa acid, tulinnyisa vitamin C okusobola okubeera nga egenda mu maaso. Kakati ate mutendera gwe gumu, kino kibajjo, guno muyembe, ebibajjo by'omuyembe nabyo bikola omulimu munene nnyo mu kukutula ekifuba. Bwe tubigattagatta COVID-19 naye tujja mubonyaabonya, ajja kutulaba. Kakati mutendera guno gwe gumu, gano manda chako. Tugenda kuteeka mu chako waffe, mu kipooli kyaffe kye tukola, tuteekemu chako. Ayamba olubuto kubanga batugamba nti atuula mu lubuto ddayo oleya bikitwala tugende, kati katuteekemu chako. Ffe tukole immunity ng'obudde bukyakola ki? Bukyali. Kino ekibajjo ekirala kya jambula. Jambula tumuteekamu, ayinamu omugaso gwe, naye nga n'ekirala ekikulu ennyo kwe kuyamba okubeera ng'akola nga preservative, eddagala lyaffe lireme kufa. Then oyina evvu awaka. Omanye evvu kye likola ku kifuba. Evvu nalyo ky'ofumba nalyo lira evvu eryo liteekemu, tugattegatte, tulabe nga tusobola okwerwanako. Oba tugambira nti tewali ddagala, gino gyonna emiti, ebibajjo n'ebikoola, manyi bulungi nnyo nti kisobola okutuyamba bulungi okulaba nga twewala okwerinda omubiri, tuwa mubiri immunity. Lino si ly'eddagala eriwonya akawuka ka COVID-19, naye twagala tukabonyeebonye. Kyetaaga kajje mu mubiri, kagenda okukomba ku mubiri, kagambe nti kiki kye nazze n'okkola eno, kabuukemu kadduke. Bino byonna obisobola ggwe omuzadde ampuliriza, ggwe omuntu ampuliriza, naddala mu bazzukulu bannambye. Osobola okubifuna, bifune teweegayaaza. Biteeke mu ntamu, oggyemu supu gw'onooba oggyeemu, gafuuke amazzi g'awaka, kiyambeko okubeera nga oyongedde immunity okubeera nga eri waggulu. Bw'ogoberera, bw'olagajjala owedde, tugende mu maaso na kwerinda mbeera, omubiri tuguwo, abasirikale ab'omubiri tubayambe okubawa amaanyi agamala okwerinda nawokeera yenna abayingidde mu mubiri. Bino byonna bigattegatte tube nga tujjamu amakulu oba n'ekinogezi kyaki ky'omulimu gwe tunaaba tukoze. Mmere ate nga ddagala.